بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أفضل صلوات الله وسلامه وبركاته عليه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. تمي بزار الله تبارك وتعالى شاتوا دوبو أنغاز شاكنا ماسو nokuba kwetejjukanya mu kitabo kino omudatul ahkan, era nga tuli mu kitabu sala, ekitabo ekyogera ku sala. Tulina okirwako ennyo kubanga assala imadu ddin, yempaji yeddin. Man aqamaha faqad aqama ddin waman hadamaha faqad hadama ddin. Ayimirizaawo essala abayimirizaawo eddin namenyawo essala abamenyewo eddiini. Mu mpagi z'obusiraamu ettaano yempagi yokka gye yayimukira sallallahu alaihi wasallama n'agenda mu ggulu n'agikima. Empagi ezisigadde Jibuliru yazireetanga bulesi. Empagi z'obusiraamu ezisigadde malayika Jibuliru alaihi ssalaamu yazimusanzanga eno. Naye essala Allah yamugamba nti eno ensonga nkulu nnyo, mundeetere wano. N'agenda mu ggulu mu al isra wal miraj. Subhana allazi asra bi abdihi laylan min al masjidi al haram ila al masjidi al aqsa allazi barakna hawlahu. Yayawukana Allah tabaraka wa taala yatambuza omuddu we asra bi abdihi laylan, mukiro yatambuza omuddu we mukiro okuva e Makka namutwala ku Masjidil Aqsa ng'agenda okimisa. Wetwogerera tuli mwezi gwa Muharram, ennaku z'omwezi mwenda enkya kkumi yaumu ashura. Tujjukiza basiraamu okusiba yaumu ashura olunaku olw'ekkumi, nga ashura kiva maashara namba 10, olunaku lwe balubbula mu deeti ashura ashara. Babula nnyo munamba eyo, hata ne mu Qur'an bwe yali ayogera ku by'obufumbo yagamba nti waashiruhunna bilmaruf, abaami abakyala muwangali nabo nga namba kumi ebanzijufu. Waashiruhunna bilmaruf era bakibbula mu namba 10, ategeeza okukwata obulungi omukyala. Ne bwogenda mu club ezisamba emipiira, shati namba 10 si buli muntu ajambala. Abasingamu obujjuvu yayambala shati eyo, nali sikamanyaako nange. Shati namba 10 eyambalibwa ku abo abagenda osamba, abasingako obujjuvu kubusamba yayambala shati namba 10. Era mu bagiganda nti tumpe eyo. Kati namba 10 olw'obujjuvu bwayo. Kati nja kusiiba kwabo abagala okukwata sunna ya nabbi sallallahu alaihi wasallama. Mu haditha ibn Abbas radiyallahu anhu qadima nabiyi sallallahu alaihi wasallama almadina fawajada alyahud siyaman yawma ashura faqala ma hadha alyawm alladhi tasumunahu qalu hadha yawmun azim anja allahu musa wa qawmahu وغرك الله فرعون وقومه فصامه موسى شكرا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نحن أحق وأولى بموسى منكم فصامه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأمر بصيامه. يحديث إلى قوكسي بيوم عشورة انبانفو نغا برشنميز النبي صلى الله عليه وسلم يتوك مدينة waliwo obuzibu awo muba muntawanyino weziba settings ziganye nga mumpita nabbi yatuuka e Madina yasangayo Bayudaaya nga basiba olunaku lw'ekkumi buli mwaka, n'ababuuza ne bamugamba olunaku lunene lukukunafu Allah kuyataasiza Musa alaihi ssalaamu n'ekibiina kye. Nabbi Musa n'alusiibanga nga yeebaza Allah okubaggirawo Firawuna
yali omusajja kijambiya nabbi sallallahu alayhi wa sallam nabagamba nti nahnu ahaqu wa awla bi Musa minkum nze nkakatibwako Musa n'okusingamu kubanga nabbi Musa alayhi salam yajja kusomesa la ilaha illallah ate nange gye nsomesa ate mwe muli babuze fasamahu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam wa amara bisiyami nalusiiba nalagira ne umma esibe ng'olunaku olwo naye tewerabira nti nkya jjuma ate nga ejjuma eriko embeerebezi mubamanyi okusiiba yaumul juma ekyewuunyisa abamanyi balina nnyo obuzibu ku kusiba ku lunaku lwokutaano ate ffe tulina buzibu ku lwamukaaga kyewuunyisa ekyo nze kyanneewuunyisa nnyo abamanyi bairimu balina obuzibu ku kusiba olwokutaano ate ffe tulina buzibu ku lwakumeka ku lwamukaaga kubanga olunaku olwokutaano lunaku lwa yidi munaku eza yidi tulina yidi ssatu yidi ey'okusala ebisolo ne yidi nga tuva mu kusiiba neidi ya wiiki idi l adha idi l fitiri ne idi l usbuu yidi eya wiiki nga yejjuma ate nga kiri haramu okusiba ku yidi ziri yidi ebbiri ey'okusala ebisolo n'okusibuluka nga tuva mu ramazan kiri haramu naye yidi ey'okulwokutaano yukoraho kitamwa okusiba olwokutaano kubanga nayo yidi era nabbi sallallahu alayhi wa sallam yatuyigiriza anaasiba olwo ayongereyo olulala before ba after bwoba noosiba olwokutaano teekako olunaku olulala lumu before lwe lwokuna oba after lwe lwokutaano lwe lwomukaaga olwokutaano bwe luvaako ki ekiddako lwamukaaga era abamanyi bagamba nti eyo haditha ate eraga nti olwomukaaga tetulina buzibu kusibibwa naye kinyagadde okujjukiza wano kusiiba yaumu ashura insha allahu taala nam bisimillahi rrahmani rrahim qala almusannifu rahimahullah babu tashahudi qala almusannifu rahimahullah babu tashahudi ayingidde omulyango ogwogera ku tashahud ffe twagikazaako tahiyat era ffeno mu luganda tugiyita tahiyat naye ate abayirimu bagiyita tashahud gyeffe gye twakazaako tahiyat era ekyagitumisa tashahud mulimu shahada zombi ashhadu an la ilaha illallah eyemu wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ezo bbiri era nga tashahudi mu sola zirimu emiteeka ebiri mulimu eri wajibu ngaetukakatako nembaamu eri rukunu nga mpaji esola zonna ezisukka mulaako ebbiri ziba ne tahiyatu bbiri eri wajibu etukakatako neri rukunu nga mpaji kasiteebanga esola esukka mulaaka bbiri ezikuma ku sola ezeraako ebbiri ziba zirinako rukunu yokka kati eswalanga magaribi eswalanga dhuhuri asiri neishai zina tahiyatu bbiri muzo esooka eri wajibu ekakatako eyokubiri mpaji rukun era litona gireka era kyobola mu swala ziri zisukka eraako ebbiri singa weerabira eyo n'ogiyitako osobola okugireka kubanga ekakatako naye esembayo eyo singa ogireka eswala efa kubanga empaji yonna buli weva mu kintu tekisigalawo newebeera nyumba nebwekibakisayo kya mupiira nebakulamu goola emu agaa nti musambe temusobola kubanga empaji emu evuddeku nokubayo goola eno neno waliwo ebiyinza okuva ku kisaawe ky'omupiira nemugusamba naye waliwo nga bwebivaako temuja kusamba nga mpaji kati tahiyat twagikazaako tahiyat kyetugenda okukozesa naye babe bali abamanyi bagiyita tashahud erimu emiteeko ebiri kati wano agenda tulaga tahiyatu zirimu emiteeko kisinzira gye wakwata naye tugenda kugiraba n'amakulu gaayo insha allah naam bisimillahi rrahmani rrahim an abidillahi bun mas'udin radiyallahu anhu qala
علمني رسول الله صلى الله عليه وسلم التشهد كفي بين كفيه كما يعلمني السورة من القرآن التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال علمني رسول الله صلى الله عليه وسلم التشهد كفي بين كفيه عبد الله بن مسعود يصحب مكة رضي الله عنه محدث مقري فقيه ومجاهد ويقول بيدي مكوغنيو مقرآن بمتا مقري كاكين سوك اسم قرآن بمتا مقري فقيه مكوغو ممتيكا جديني وبسدا محدث نشينكو مديمو يا حديث أتنغ مجاهد ومرواني النميق يومك بصحابة بقولوا أباس وقت الشهادة إمك هاجر الهجرتين إنسان كوكازون بيا زلم هو يحب الشام إثيوبيا رواسوكا ذي نافايو نغنى مدينة أبو منجوك دا ياليرو بابا يتحابي مو مسانف تباكو أتواكو منجوك دا ياليرو kati abalinzo tegele kigambe ekyo baba aliwo nga government ne jambu yinza abakazali ba juzi sibo bitegera abase nkwensengu kemeka kubanga makka yatabuka nga bagenda batta baba maleo nabi sallallahu alaihi wasallam nabalagira bagende wa najash be kukumeyo ne basenguka then atubya funa edikota ye najizimbe madina ati ne bakumaone bajene bamegatta kowa nibantu bakulu betuogerako baina business baina bachala na abana ani gobunza bunza boti bana kibaito okusenguka ku muntu omukulu sijang amaze ku setting ekiduka kye kireta sente amaze zimba makaga gatu dentende mutugenda Malawi nsule wandi eki aina abana aina omchala babirekawo la ilaha illallah ekiduka kirimu bilioni zezi ntive ko jantu gende jenda gangenda kulya yochi Allah ya manyi jantu gende olaba ku TV omuntu ngaganja kutto omuntu kutaka kuno ninga yogera toka kasante achaweze emyaka ebiri ku nsi olwo bukadde bwa mulaba kutumba laba ninga omusasira yebuza munzi jono ndagewo omuntu omukulu simu angu akusengula kati obulenzi obutudde wano mudalasa obumbwe bwangu n'omugana tugende Japan kati toddayoka yo agenda kubanga eka wali obwandawo yabwe bokka nayo kirala naye omuntu omukulu amaze okusetinga nazimba ennyumba ye nga yabuwangaze kinabiro kini bakikola bulungi nti ate tugenda kubundabunda babirekawo abo chovula abo abasenguka ensenguka ebbiri bali bankizo mu maaso ga nabi sallallahu alaihi wasallam abo nga tebakwatwako tebakulaki kati mubo tewerabiranga omwami ono Abdullahi ibn Mas'ud yali mu basenguka ensenguka emmeka ebbiri atugamba nti nabi yamuyigiriza tahiyat atashahud nga bwamusomesa Qur'an al-Karim kafi nga mukute mu kibatu bwati kafi al-kafi kye kino yamuyita namukwata mu kibatu natandika kumutumisa nti at-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu ekigambo at-tahiyat kitegeeza ki at-ta'zimat programu zonna ezirimu okugulumiza za Allah tabaraka wa taala yeka ya gulumizibwa ogulumiza ngabola basijud ogulumiza
twalaba nti sujudu ebiyungo bino byonna omusanvu okukoona ku ttaka tekikkirizibwa okugyako ng'okikola ku lwani Allah tabaraka wa taala ebiyungo omusanvu era kyolaba boyimidde ne muntu munno byebigere oba ku biyungo bimeka bibiri bwe munyiigaganamu ne bagamba nti fukamira weetonde ng'oyongerako bimeka bibiri nga bifuka bina tokkirizanga okwongerako ekirala kiri haramu oba omuwadde ebiyungo bimeka bina bimumala osoose kubira ku bibiri ne weetonda n'agaana n'oyongerako ebirala bimeka n'ogenda ku bina tosukaawo ebisigadde byonna ebitubikozesa tugulumizaani kyaganya oyongereku n'ebibatu bibiri naye kyenyinkike ku ttaka ekiri haramu kubanga eyo embeera eraga nti nsensebusempeddeyo nzenna ebiyungo byange biri ku ttaka kikolebwa ku lwa Allah tabaraka wa taala omuddu n'omuddu tumwongerako bimeka bibiri tetusukkawo okulaga obugonvu kati attaavimaati ogulumiza kwonna kyola n'okulayira tokkizibwa kulayira kitali Allah kubanga okulayira taavimu kugulumiza ani gwogala okufiira mu kitooke kyagonja oba ogulumiza kitooke kyagonja kiina ki ekyo kyo haganyabo ladde okunkubira mu kitooke kyagonja okudda ku bbeere lya nyabo ebyo biri haramu man kana halifan falyahlif billah yenna yagala okugulumiza ng'alayira yenna agulumizani Allah tabaraka muteesa waliwo bakyala babakulukulu abo alayira muteesa oba kabaka mwanga okulayira ogw'omulyango omulamba babul aiman wanuthur omulyango ogwogera ku kulayira n'okwetema nnaziri kubanga okulayira kulimu ensobi nfofoolo kugulumiza attahiyatu kitegeeza attaavimat okugulumiza kwonna kwa Allah tabaraka wa taala wasalawat assalawatu lhams eswala ettaano nezo zaani za Allah qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin eswala ettaano zonna zetusala zaani okugulumiza kwa Allah eswala ettaano za Allah watayibat nabuli kalungi nabuli kalungi kenkola nkakola ku lwani so si bantu kandabirira omunaku ono abantu bandabe okulabirira omunaku kirungi niye okikola ku lwani okusaala eswala kirungi niye osaala ku lwani waliyo abasaala olwakabandabe waliyo abakola ebirungi olwakabandabe naga bahijja nagaga yagabye hijjani bakisoma ne ku mawulire kamera akoze omulimu mulungi niye agukoze ku lwaki ku lw'abantu watayibat n'ebirungi ilaihi yasadu lkalimu tayib walamalu salih yarfa ebigambo ebirungi byonna biddawa Allah tabaraka wataala buli kogenda okukola nga kalungi kani so si bantu era okukola emirimu emirungi ng'oyagala bantu bakulabe kitendo kya bannanfuusi ate nga ku mulembe guno ekitendo ekyo kyatumazeewo nnyo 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 ekitendo mu bitendo bya bannanfuusi kamera serefi agenda kuwa akaana akakala mojjo ku luguudo singi lukumi najayo esimu n'atimba mulimu gubadde mulungi niye ogutaddemu kabandabe agenda kuwa omulema akagaali kawirucheya wirucheya akagaali kabalema akagaali ako amala kuyita bamawulire mulimu mulungi niye ogono ekyo ekitendo kya bannanfusi Allah kyayogerako mu Quran bwe yali atubuulira ebitendo bya bannanfusi mu byo mulimu yurauna nnasi talina ibada gyakola nga tebamulaba agala abantu bamale mulaba oba tewali bantu takola nsinkula ku radio Pearl FM
walillahi alhamd walwa bana basaka maulide mu field niba kunyumiza anti waliwo kasagundi akubira munya inaka agenda okola amala bakubira muje ne od, ne recorders muje nazo basiro ku recordinga maulide bagatwali bagasome ku mpeo already singa muganda tugenda kujja tajja kola ekyewuunyisa enjawulo wakati waffe n'abatusookawo balongoofu baabalongoofu abaatusookawo bwe yalinga ayagala kukola kalimo ngaako nga ne gwakakoledde tayagala amumanye gwatonedde akagaali k'abalema tayagala amumanye ng'asala amagezi nti akagaali kano katuuke ku musajja oli omulema alime kuddamu kwewalula naye nga tantegedde naye ffe ye kennyini tumutegeeza n'edduniya yonna kubanga ka video yemalo kakwata nga tukawanika mu groups zetulina watayibat n'emirimu eminungi gyonna gye tukola lila ya Allah tabaraka wataala si bantu si binadamu si kabandabe kabampaane ibada esigala ezitowa nnyo nga timuli mubandabe buli wegenda mu kabandabe emikisa gy'okugenda mu shiriki kubanga time etuuka n'osika obubegabega oti wetuwandabye bwe kyenakoze n'emawulire gonna gakikubye oli wawaggwe buvidiyo wedda butambula ku social media yenjawulo wakati wa salaf ne khalaf yenjawulo wakati wabaatusooka wabalongoofu n'ababasikira khalaf kitegeeza basika السلف الصالحين وباكويكانغان نيو حتى نونو غوايامبي غوا دومو توالو غايغالا ليمي كوماني سينغا يافونا نغو موكيسا ناتامانيا nga chayagala emulimogo kusigali nga guli wakati wenan akubuleka kuma okubeera awo akakantu akujeka kuma okuzitowa chola ne mukusaddaka obayogera okusaddaka soka chama baba bwayogera kukusadda kasirran walaniya mukyama kale ni mulwatu lwaki akulembeza kyama kubanga ekyama kyekisinga obulungi osigala neniya yonga nungi gwawaddeyo otakosebwa osigala ngaoli nnomo ku muntu oyo singa omuntu akuwa miliyoni 50 buli womusanga tusanga obuzibu buli womusanga tuba mugambe ki namwebaza abazadde bino nebigwayo kakati wanyike kati barakallahu fiku ndaba tamala nensinga azikuba ngaomumanyi ganye natakunyega obulamu busigala buli nnomo naye naye buli womanya gwokaluubirirwa niye akola ki kubanga taimu ojja mumusanga lumu nga tayagala omwebaze ali mu mbeera ze ateudde mumwebaza kubanga omwanadamu yatondebwa nga buli womukolera ekinene ayagala nnyo okwebaza era n'olwebaza oluki gwate gwewadde mune gweri envu enneebaza yemu ne gwewadde poloti attahiyatu lillahi wassalawatu watayibat assalamun alaika ayuha nabi eyo kati tumaze okusuuta Allah wasooka tusobola kusuuta Allah bwetumaliriza nitandika okutuulira nabbi salaamu السلام عليك امين بجبيرك وغوي ايها النبي نبي وفي محمد صلى الله عليه وسلم ورحمه الله وبركاته السلام علينا وتملك سبيل النبي ميرمبي غنا في توي سبيل السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين اي نينغي يا متوانا ميرمبي بجبيرك وفي نبلي مدوا الله ينوم لونغوف obo tolede salamu buli yali abaddeko ku nsi kuno nga mulongoofu n'abali baawo nemyaka egijja si ku duniya kwokka ne mu ggulu ne bamalayika bonna batolede salaamu era kyova laba tahiyatu bweggwa okkirizibwa okusaba kubanga oba oggulidde emikisa gy'okwanukula kweduwaayo mingi assalaamun alaina wa ala ibadillahi salihin otolede nabiyi salaamu emirembe gibeere eri nabbi sallallahu alayhi wa sallama
nawe niwe sabira Allah akuwe mirembe na buli muduwa Allah yenno mulongoofu yali abadde ku dunia kuno oba alijja abaafa n'abatannazaalwa n'abali wokati n'abali mu ggulu ne jibulirwako ne malakul maut bonna bayingira bwomaliriza n'ogenda mu aqida ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ebyakwaragana kwawula Allah n'okukakasa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbaka wa Allah. Naam. وفي لفظ عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال علمني رسول الله صلى الله عليه وسلم تشهد كفي بين كفيه كما يعلمني السورة من القرآن. إيه جاكتوا المكسجون وكجوك إذا بنف بتاسمه نيوم إسلاميك سكولز babaina yu mwana wonga alimu Islamic school gamba demu waku higize tahiyat njogiranga ndi serious okujia kawa asuma kuchibaita edad awalu idadi, thania idadi, thalitha idadi ni inga tuwasuma kumu kuchibaita edad gamba kataba niko waka walaku wabonu waka kuata mavumba vumba wabonu waka wayaka sente tutia ukasumini mutahiyatu ulabe kagina biti reza vyona bifu luachi haba singo mungi mufe dini jetuwa soma haba wali mbibari tanga ewaka ngatulibuto wakusumisa wazanya katibia tula kululimi inga vichami na katibia chachami weke njini wajukila yobu imba mwa imba nga mpiwan nga katibotu damu noka imba ulaba nga chumchari chitegeze no ngate bulijo yatulachi waliyo yatulachi dala tulifenna wanukuloko dayiro eh mubutu waliyo gira kidala bomala kukula notegeza nti waliyo gira kuloko dayiro kizoro neta hiyatu weri ya chama ruchama fetu kubachi kwati gamba katabaniko kawalaku tijangu mfriba bidi totia tukwa tukwa ansonyi kubanga chono nyochi manyi nonya kutereza sala kale wabaka taba nikaganyi funo mwali mumgeni tijituleba bidi sakala vya kunswaza jamani ni msajia mkulu taja kuswaza mudemo tahiyatu mujigogole yazika deju demwebi chupa vya binwa wote vikebe vya pavudabi hivyo naga vera vera gali yomo teta ambula vulunji gendo gogole tahiyat. Naam. At-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin ashhadu an la ilaha illa Allah. Kakati mulimu emiteeko tahiyatu elimu emiteeko obeerimu ekati eyo ndala enega nti attahiyatu lillahi waliwo etandika nti attahiyatu almubarakatu attayibatu lillahi lillahi nekijja luvannyuma wano attahiyatu lillahi kizemangu eyo nayo ntuufu neeri attahiyatu almubarakatu attayibatu lillahi nayo ntuufu tena buzivu kisinzira ekika kiwakulaki kiwakwata. Naam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam wa fi lafdin idha qa'ada ahadukum fi salah falyaqul attahiyatu lillahi wa dhakara ayo rukun idha qa'ada ahadukum fi salah atulaga tahiyatu tujisomera mala kutula toino tiwali kifo musala wetusomera tahiyatu okujja kongo otuddawo. Naam. Fa innakum idha fa'altum dhalika faqad sallamtum ala kulli abdin abdin lillahi salihin fi samaa wal ard fa innakum idha fa'altum dhalika
فقد سلمتم على كل عبد لله بمناسبه بيغامبي بيو مبا مسبيده ميرمبي بلي مدوا الله ينوم لونغوف بملائكه بدو بالونغوف يالي عبد كونسين ناتنا جيباكو نعم. وفي لفظ وفيه فليتخير من المسألة ما شاء. فليتخير من المسألة ما شاء. بمالو كله يبيو وكريز بوكسابيو يغالا. أما كله مزوك سوتا الله وسالي دومبك محمد صلى الله عليه وسلم مسابيد ناو سابيد نبانو كاتي جيت إلي أوبن وكريز بوكسابا يونبيو يغالا. نعم. عن عبد الرحمن بن أبي ليلى قال لقيني كعب بن عجرة رضي الله عنه فقال ألا أهدي لك هدية؟ إن النبي صلى الله عليه وسلم خرج علينا فقلنا يا رسول الله قد علمنا كيف نسلم عليك فكيف نصلي عليك؟ قال قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عن أبي عبد الرحمن بن أبي ليلى قال لقيني كعب بن عجرة رضي الله عنه حديث رموا بمقانو بابيري بن مدينة ومتابع ومصحبة عبد الرحمن بن أبي ليلى ويتابع تيالبك النبي محمد صلى الله عليه وسلم من مدينة كات كعب بن عجرة يصحبة كات عبد الرحمن نتنمز بي يسمى كصحبة kubanga batala bakunnabi sallallahu alaihi wasallama omulimo gwabwe gwali nga gumu kusoma kubali abala bakunnabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama gwe gwali nga omulimo gwabwe era baba time yatuka nga omuntu era bakunnabi sallallahu alaihi wasallama omula bako golodi era nga bababuuza mwali nga mutani nabbi tunyonyole olaba leero okusanga oli naganti yasoma ku Sheikh Albani oba ojula kufukamira bufukamizi wansi kumugenti bayi mpitira muko kuilimu Sheikh Muhammad Nasruddin Al Albani nam kati ne abantu batuka ekiseera nga okulaba ku sahaba mulaba kunda bakuki kati Ka'b ibn Ujra era naye mu Ansar muna Madina yabuza omuvubuka ono Abdurrahman ibn Abi Layla ala uhdi laka hadiya nkweyo ku kalabo nkutonera ekirabo namuganti namukiriza naganti kharaja alaina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lumutu ali masjidi nabbi najja faqulna ya rasulullah qad alimna kaifa nusallimu alaik wa kaifa nusalli alaik ya rasulullah watu igiriza butya bwe kutolera salam ate tukusalira tutya watu igiriza butya بتقولي السلام. في حديث يري اللهم صلي على محمد وعلى آل محمد كما صلي. يري حديث يري السلام عليك أيها النبي. بيمتون بانغ منتولي السلام. وبن فب ويندي. تعرفنا؟ يرى حديث يري ودي. يري مو أبمان تبا مو أبمان يين بعانت ويافا. شنو كشوكا؟ كونغ بام غام عنت السلام عليك غوالياو. Mirembe jibere kugwe nga bamulaba yabasaza wali kati yafa tuina gamba salamu ala nabi wantegere kika mirembe jibere ku nabi kwantatachaliwa ekitufu kyekyo yali akimanya ajja kufa yani badda kituyigiriza nekiri tugira tugamba assalamun alaika mirembe jibere kugwe kati mu hadithi jetulimu ya Abdurrahman bin Abi Layla atugambye nti munneka Abu bin Ujra yamugamba twamugamba sallallahu alaihi wasallam watuyigize ngeje tukutwalira mu salamu assalamu alayka ayyuhan nabi nibo bogenze Madina kacholwa lero notukawe yazikwa kyekyo yogera assalamu alayka ayyuhan nabi
no genda wali wali wadako wali bumba kali assalamu alayka ayuha abu bakr no genda wadake wali bumali neno muga assalamu alayka bas tubasaba tubasaba banji nyo bwatuka onga nyonyola nabbi ebizibu bye tulira zange bazikwata basajja bo mu URA bandi bubi nabbi si akola kwevyo abikolako ummanyi era nabbi weyaziikwa sallallahu alayhi wa sallama wabeerawo police 24/7 egobawo abagala omusaba batulira mutolera esala 24/7 wabeerawo abasirikale era bwakula nti salamu ogimaze nti yalla roh salamu ogimaze tugenda vaano akimanyi nti wabawo abamu nga okusoma kwabwe kweddiini kunafu abamu bajja leero ne bamugoba kyakola okimanyi ngaddeyo mu hoteri nga wandika ebizibu byekapapula kati wajjanga kakasukayo ati ndooza nabbi ajja kakwata bwata agee nti bashiri semwango ono kandabe singa zinja zitunula mu wiiki eno si bwe kiri atunula mu nsonga zaffe tatu tumumanyi era babuyolayo obupapula nga bujjudde time tukani bujjulayo webuti bayoola ne batwala mu dustbin kyohola omwana okutula n'osoma eddiini yo kihulu bannaffe naddala bamagulu meeru bakola ebyo ensobi ati munange abaddugavu sizibu sizibu okusanga omuddugavu ng'ali ku ntana ya nabbi mbu amasiga gamuyitamu awanise emikono asaba niye aba abeeru atuuka wali natandika okunyinyimya n'abega emimwa kakanda amaziga gatandise okujja naye kyakyekafe w'emitima gyaffe emigumu kubanga twabeeranga mu swala z'abasajja abo mutalawuya masjidi yonna neyekaaba fenga tewali n'olinda kugenda ku maviivi naye nga aya zebasoma ozimanyi edduwa zebasoma ozimanyi ozitegera bulungi oli musajja mukulu osomye ku yunivasity ng'abawala bubakaaba byabeeruyeru bonna kaddugala omumusanga ezigalizibwa ndigira kamaso ngeri yawammese naye ate naffe netubasingayo ogguma onaŋŋambye nti abamu abaffe baliza ku ntaana zeeno balina eza bajjajja baabwe ze basaba emikisa afaakineya nabbi genda bugenzi lya ntonde wali ku kijja ng'afukamira emikisa gy'abajjajja gyonna gijje mu bizinesi emikisa gy'abajjajja gijjemu mumpeeze ku mikisa bagijja wa bababuuza sola nabo tebazirina abo boosuubira nti bwobalimako ofuna emikisa bandi ba bali ku migo gya swala kubanga babeeranga mu malwa na myeso edda ku byalo kwabanga kakaduka ku stensen nga wabeerawo obufoomu mweso ogw'empiki ogwo temugujjukira ogwo anno oba womweso kaleko amalwa nebwakata bibabeerangamu kate gwe gwoliko gwosabe miki agijjewa nga naye yali ku bibuuzo agigaba allah tabaraka wataala takuli wala agigaba olubeerera kigeeti kigule alinza ojja ogikime tebagalawo si kiro si misana tekuli asikaali agenda kukubuuza gwe gwani olagawo tibiringa byagendawo pulezidenti kusaba appointment allah waffe yatwagala taliko appointment allah waffe yatwagala teri akubuuza gwe gwani mwennyonnyoleko kigeeti kiki nga bwofaanana oba olina amazambi mangi oba oli munaddiini nnyo oba oli mutukuvu nnyo ye aga nti jangu ombuulire byewetaaga tugenda ku ntaana tugenda mba masheikh tugenda mba pasita bantu bagenda mba nankani bafere basawo baganda allah akuli okumpira nakyo akwetaaza wadde simoni ate gyolaga bakwetaaza kiki siringi ontaina kyakwetaaza ate agenda kukuba byoyagala talyaza amanya teyeekubiira naye eri gyolaga bakutunulira bakukuba kyagi okusinzira enfaanana togira mu kimotoka ekinene baasi yalaika embeera nnungi nga bawanika akomeza kutunulira bw'ati n'amanya ono lukebe
You know, I said, wow. Do you feel that? Kali no? Eh. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama tumugabaganti assalamun alayka ayyuhan nabi. Bas. Kati muhadithi na abuza nti wakaifa nusalli alayka. Tukusabire tutia. Wakutuli assalamu tuchitegede assalawa no chitegeza adua. Fakaifa nusalli alayka. Yani kaifa nadu alayka. Nadu tukusabire tutia. Sallallahu alayhi wa sallam. Kwa kutuigirize chitundu echa ukubiri echa tahiyatu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamid majid. Wabariki Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta. Chitundu echa ukubiri mulimu okusabira nabbi. Walitu mtuolida salam unitumusa. Tukwesa kusalida ni ichitegeza kusaba. Echigambo sala. Chijanga china makulu manji olusitegeza duha. Wala tusalli ala ahadi minhum mata abadan wala taqum ala kabri. Tosabira anga munanfusie na ni waliba afudatia ya kwesa sala. Wala tusalli ala ahadi minhum mata abadan. Yadia kuda kubanafusi mkoruan al-karim. Akati katumalukufuno kwa zina ndoza kusinzido budenga webu imiride. Gana banga, abanda ba. Kutusa usilamu na masoga Allah uzibu nyo. Allah wana sasa na kutusa anawe yesi nyo. Tuwali kubulio dalu na tutuinza kutusa amu usilamu wa Allah kujahunga tuise mkusoma na mkusomesa. Kukwala banga tuine dalase zenja uro wano na wali usilamu na wagenda baseka na wagenda basomesa usilamu. Omoli yao, bebaso mesa, atema inza okuteka mkola, okusenga nafe, abaso mesa. Chiemvua, wakubiliza mwena, agasti, wabagumunana, tugiende, ennamataba, tuetabe mudarasa agenda, kubayo, gerimu, no kuzimba. Nurocho fene yotuli, bandafe nge fene umutumanyu. Baita, chinyu chafe, mbaita fe, natubire yo, mwonji. Atu, ngenda kuzichari yo, genda ngoteka, akatu mwonsa woyo. Anda kanda wa kusewe seza, tugende tusanjole, etaka, tugende gula, kumwondi guna, kukuteka markazi ya fe, enebaga, yetutekirira, mchitundu yecho, inshaAllah. Jazakumullahu khair, mubarakallahu fikum. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى وأن المساجد لله. بعانا بانجيم إننا أبسلام أبطلبا أبلي ونمو يوغاند الدالة نابلي إمت نكو بسيني التابع أتحب التابع بأكله عبد الرحمن بن أبي ليلى. نعم. لقيني كعب بن أجرة. كعب بن أجرة. ويسحبه النبي صلى الله عليه وسلم إلى مدينة. نعم. فقال: ألا أهدي لك هدية؟ إن النبي صلى الله عليه وسلم خرج علينا فقلنا: يا رسول الله، قد علمنا كيف نسلم عليك، فكيف نصلي عليك؟ قال: قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم. اللهم صل على محمد، أي الله سبيل النبي محمد صلى الله عليه وسلم. كتي الله تابع سبان. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله تقام القرآن تمزم الدلة الله تبارك وتعالى نبي ملائكة به بسبيل النبي صلى الله عليه وسلم
كاكاتي يا أيها الذين آمنوا أبان جم وينام وابكرزا صلوا عليه نم المسابير هيو آية إرمين ينجو بيري إنينجي سوكا خبر موليدي إنينجي يوكو بيري أمرو شراجيرو إنينجي سوكا موليدي قاتوا إن الله وملائكته يصلون على النبي مازما دارا الله ديو ملائكة بي كيتegeza nti Allah niyo malaika basabira nabbi ba malaika edduwa zibasabira nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ngazisa ku nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngati yalla tasaba tasabani asoka tuwa maulire gali muguru nti ekiri muguru eno oluberera Allah ba mukusadduwa ba malaika zibasabye ngazisa ku nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ekiri muguru kare ekiragiro kiriri dawa يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه يوفيل أمر نعم ممسابير صلى الله عليه وسلم صلوا عليه نعم ممسابير نبي محمد صلى الله عليه وسلم ونوى لبكيرا كينوك وقت دواي صلى الله عليه وسلم وباكو وانديكا وباكو وغيرا bani abawa ndika bu message obuli short mu short form ku WhatsApp usimanyi biki sokera dara edua ya nabi eri haramu jiwa ndika mu short form SAW nateka mu bracket chili haram ne mu luzungu PUBH PCB upon him nabuteka mu bracket nabuteka mu butonyeze bunji chili haram bo watu sola kuandika odua mu bunjuvu muve ko to muandika kuandika we lilio wandika wili ya jajawo baba muganzi wu baba wuli ya tuina bude bumu wandika kuduwaye mwujofu mweko haba wala bubo haba mumu wala batika muka sad na ateka wu kausen brackets kausen chitikiza bracket echo shao kutuwa basaja bayudaya nga bagala kutaduweyo tituna yoduwa neemu ngeina abbreviation edwa yokwebaka olebe ka abbreviation ya edwa yokwebaka bashimanya nti edwene ya sallallahu alayhi wa sallama eddingani bwanyo ne bagale batubba magezi ngale niko jifunza funza mu bunyukuta waite myaka 5 nabo bubule eveo twainango mwami bamtanga Dr. Jabir ngatusomesa fiqh ku first year ya Madina neka kutanda no wandika eyedwa mu bufunze ekigezo kyonna kisazamu wena kiddamu yali mukambwe ennyo ku nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naba nga gola pepa yo najja akagwako byonno batu bakoze ebibuuzo ayinza nuvuge mu luka ekiri ekyo najja ku university akunonya mupitire omwizi gwe bayita webati yani nzo kyo kufunze dua tiri yodduwa yali efunziddwa okujjako ya mukama waffe nabi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga bakisooka kikola bali bayudaaya balabe b'obusiraamu era nga kigambibwa eyasooka okuleeta obuntu obwo yafufunganga engalo alla yamuleetera ekirwadde nafufunga n'alwala ebigengegenge ne zikutukako endala ne ziremalaremala ne zigomagoma bw'oba owulira tulina budde buwandikaddwa nti sallallahu alaihi wasallama teri akukase muwandiika ko muveko ani akulagidde teeka era kyekimu ne salaamu bw'oba owulirira tolina budde buwandika salaamu nga nzijuvu mu nnyukuta zaayo tomutolera salaamu mugeyo gyebale njagala sente mpereza salaamu giveko niyatikako ebbiri ne WB nti assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu ebiri ne w meka biri ne bufulusi to somali nabo salamu akuereza s ne c salamu ina kuandikibwa ate mu spelling entufu boba wa arabu boba wa luzungu boba wa luganda boba uliranga toja biwandika mu bujuvu toina budde anya kukasa Gireki, tukira ku nsonga gyogamba muno. Naye bawe bajukuwandika ngenda giddamu kakasa anti spelling nki. Bwe batusobola bireke tujiddamu.
shirika mugenye sentence kuweleza kwe ziri kusima ibi bintu bya bulabe nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oba bogedde manyage oba ekitegeeza ye nti nabi yuna watekedde okubako ekiddako nti sallallahu alaihi wasallam oba tata kasimu sallallahu alaihi wasallam oba bogedde ekitegeeza ye otekedde okutekawo edduwa teka bulungi era nga ku mulembe guno be baana baliwo ale batalina budde bwa salaamu najifunzafunzaawo abatalina budde bwakusalira nabbi kubanga ekisooka lwe omusalira ofuna empeera naye obwo bunyukuta nyukuta temuli mu mpeera kubanga si yedduwa obwo bunyukuta bwe tufunzafunza nga tolira salaamu bannaffe mu meseji ebirala byonna byonna teeka mu short form salaamu giveeko n'edduwa y'okusalira nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam giveeko togiteekanga mu short form. Twalinayo omusomesa omulala yali atusomesa hadith bamutanga Sulaiman Ar-Ruhail nam doctor nekakutanda noga nti Umaru na Abu Bakari Umaru wa Abu Bakar saza mbu saza anyaga nti Umaru yasoka wenaga nti Abu Bakar wa Umar kubanga Abu Bakar yinamba ki era yenga agamba nti nibi nebyokutuma houses ku masomero nti eno house bagita Abu Bakar eri Umaru bajiba sambo mpira Abu Bakar wa mukube nti house ki yasibi mbu Abu Bakar umwaka guno bwe bakoze bubi nnyo aga mutume manya malala ababa namba veko Abu Bakar Umaru Sumani ne Ali mba veko bamwe jagino mwala inta houses nga ali akulembedde yana points nyingi babuza Abubakari ali mukyakumeka ti yasembi yasemba ddi mutuma Abi Hurayira Maadhi bunu Jabali kubanga abone bakuba ne basimba olunadde eno tiwali buzibu aba abana wali abasajja abasalafu tola ntuga nduli basalafu osaga mwanange wali abasajja abasalafu ngakoko kakoka kamujako waya ino ku muzikiti twatekawo group waliwo ya Abu Bakar tusonda sente ni Umaru ki kati twanjula omwezi guno bagenda ogatta sente nga Bakar ali mu kyakusatu nga atandika ddyo okulira mu kyokusatu wena kuba mu kisooka nekuddako Umaru nekuddako Uthman Ali najja mu kyokuna radiyallahu anhum jamia era abantu ngaabo bwe batyo basanga nga si baferiya mu buli kimu abafa ku nsonga z'eddiini olufaako olwannamaddala basanga si baferiya neffe tubitwala nga butula ku mmere kubanga nibo batebuliiko era obulidde langi ofakedo ku mmere nibo bataliiko batulidde abamu muffe ensonga z'eddiini we tuzitwala songa ate ensonga z'eddiini ye main course bino ebyedduniya bwe bova kedo n'obutula tujja kutandikirawo wiiki ejja inshallah nga tugendeko mu bibuuzo eddakiika ezisigadde haditha eyo tetugimazeeyo tulina okunnyonnyola allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama salaita wa barik ala ibrahim lwaki nabi ibrahimu azzeemu omwo nam assalamu alaikum warahmatullah waalaikum salaam abasiraamu ewaffe balina ekitabo abasaddaaka babawandiika omwo ne batwala amannya gaabwe ku kaaba bahaji babasabire dduwa ku kaaba kiramulwa kitya eyo bida nene nnyo era n'ekitabo tulina okukyokya ne baganda baffe abakola ekyo balina okuyimiriza enkola eyo ekisooka saddaaka yaabwe eba yatuuka ddewa Allah tabaraka wa taala era n'empeera baazifuna ekyokubiri tekimanyikiddwayo mu baatusookawo nti bw'okola omulimu omulungi n'olaba ono agenda ku kaaba omuwa erinnya lyagenda eryakusabire mpozi ekikkirizibwa mu ekyo bw'olaba munno ng'agenda ku kaaba mutume akusabireko naye so si nti kati bano engeri gye badde basaddaaka ennyo bwe batwala bokka omuntu yenna akkirizibwa okulaba omuntu agenda mu bifo ebitukuvu n'amutuma mumusabira newaba lujuuju
akirizibwa so sintu bano basukulumye nnyo kubanga basaddaaka naye ogamba nti tuwandiike amannya abanaagendanga emaka nga tuwabwa ekitabo ezo bidaat era bwe kitakomezebwa kijja zaalaga lwadde gangi yetulaga mu maaso kino okulwanyisibwa kati nekikomaawo nam ekigambo wahdahu la sharika lahu mutahiyatu mwishiri tahiyatu zirimu emiteeko ni wahdahu la sharika lah mwekiri ate nga kikulu nnyo kubanga kiri ku musingi gwakwawula Allah tabaraka wataala ali omu yekka tagatwako ate nga tahiyatu mulimu shahada emeka ate nga nkulu shahada ebbiri nam Allah agamba mu Qur'ani nti saatonda majini n'abantu okujjako okunsinza wabula bwe nsoma mu Qur'ani ndabamu abantu abagenda okuyingira ejjana nga y'empeera yaabwe ate sirabamu mpeera ya majinni saba kuntangaazamu amajinni go agasinza Allah tegagenda kufuna mpeera wama khalaqtu ljinna walinsa illa liyabudun Allah atugamba mu Qur'ani saatonda majinni n'abantu ensonga enkulu eyatutonza fe abali wano kusinza jala jala yensonga enkulu lwaki yatuteeka wano si kunonya sente si kufuka baserebu si kuzima mapartiment sina mataka nze nina maki tebiri haramu naye tebitumalangaho nebitwerabiza ensonga enkulu lwaki tuli wano n'amajinni bwe gatyo naye bwagamba nti bwasoma mu Qur'an tebiriimu ebiri walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinn wal ins ira Allah gani atekateka omuliro jahannama ngutegekedde bitonde bingi mu majinni n'abantu wa amma alqasituna fakanu li jahannama hataba Allah yugira mu Qur'an bifo bingi wa inna minnal muslimina wa minnal qasitun faman aslama fa ulaika taharraru rashada amajinni mufe mulimu amasiramu n'amajemu agali bagali amasiramu gajja kuba gawunya omuliro n'okubonerezebwa byonna mwe biri mu Qur'an kati kyekyo gye mugamba agaziye bugazi yansoma nimwe biri nga n'amajinni naga agogerako nti nago mugo amajemu gagenda kubeera nkuza mu muliro wa amma alqasituna fakanu lijahannama hataba amajemu nkuza mu muliro atawo yali agira ku majinni guka gana ne sula yago n'abasula tujinni ezimu ku sula ez'omutawaana muhifizu era nateekawo dda n'ekirabo wano nitiri yali akikimi bw'obanga oli mu sala imamu wammwe n'abasala sula tujinni nze ngonkubira nga mugulira sukaali kiro bbiri sula tujinni gw'ogimanyi Allahu akbar bwe bayi interview ne bakusula ku eyo emikisa gy'okuyita giba mitono ebeera bweki etawanya nnyo nnyo mu hefid kubanga aya zaayo oziranyisa zeyingiramu ate eno nedda eno nedda eri naye nga nago Allah agogerako bulungi nnyo ag'omujja namwegali n'ag'omu muliro nga naffe bwatwogerako nam singa nkalubirizibwa okulabirira abantu bange omukyala n'abaana nzikirizibwa okulekerawo okuzaala mpaka ng'ebyenfuna biteredde obuzibu buli munniyayo okkiriza nti nemeddwa ate nga kasita okkiriza wano obanye obuzibu bwona buli wano kalunsambulira liridawa kasita oga nti nzikiriza bwini oba wedde tokikirizanga biga nti insha Allah Allah waali sinza kulema okulabirira famire yange tojja kulemwa obuzibu buli ridawa tokkiriza wini njovuteremirirwa amasanga gaakyo lwaki okkiriza ani agembe olemereddwa hatuyinza okubanga omwana w'omukaaga Allah wagenda okugulawo baraka kati gwe yayalakuma ku bana era nga ne bwogenda kwetegereza mu famiriz nyingi akati k'ekibiiki kebalinamu omutabani alimu oba omuwala alimu akwatiridde famire batya kuba ku namba 67 hudde eri
nga kekati akakwatiridde yalabirira nyina n'ekitaawe bakulu be bonna tebalina nabo n'abakulu be n'abalabirira kati nadda ku bato bati n'abaweerera kati singa waggalirayo ku namba 5 totya buli mwana ajja Allah alita riziki ojazaala akaana akamubweka ati Allah agulewo tuli fenna okuleeta ekintu mu mutima n'okyeteekamu zezimu ku ndwadde ez'omutawaana zamutawaana nnyo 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 tinzikiriza famire nemye kankumi naku bantu bajja kunzisa obwavu ate olaba kasitoma lokikkiriza ne beziba weeziri sente era bakulema era ye baganda baffe bamagulu meeru bazaala kamu bubiri mbu bujja kumusa obwavu kamu bubiri tayagala kwongerako kubanga bo bakikkiriza dda n'omusanga pulezidenti mulamba naye nga alina obwana bubiri omukyala n'amala muganda nti muzito asulako abamaziga fiizi zigenda kuvaawa pulezidenti omulamba sheikhu waffe yali atusomesa elimu nafusi mwegyemuyita psychology ebuwarabu eyo n'atunyumiza mu hijja hijja ezo zemulaba bajje baziwa amannya okusinziira ku biguddewo waliwo hijja ey'omuliro waliwo hijja ey'amazzi eyo nagirimu waliwo ya stampidi nayo nagirimu abantu bafa kati hijja ey'omuliro gwakwata ekyalo nga bugamba nti Kampala yenna ngaga nti abagenda okuwona balina okusprintinga emisinde mpaka zana naye nga sipulinti temuli mutrot wadde ran abamanyi sports babyawula tulina wooko ne trot ran ne sprint kati mbu we baali basula mwalimu abasajja abakadde babiri nga babajja kukola hijja naye nga banafu basitula basitule bajja n'abazzukulu baba basitula ati omuli ogukwata nga bazzukulu jukira abavubuka bato tebatuula nga bayenjedde kati omukadde bayita muzamiru mujje mutujja ono mulungu genda kutwokya ne bayita ne bayita paka omu yagaa nti gwe okimanyi tugenda kusiririra wano abazzukulu tebaliiwo oli nambuuza ffe batasobola kutambula tugenda kukola tutya abantu abo bekkiririzaamu nti tusobola basi printing era tebajja bebamu kubawona omuliro kati ate abazzukulu we balengera abaali wala ne balengera ekyalo nga kinyooka ne bajja emisinde bakime baki bajjajja baabwe naye omu yagamba nti ndabye nga bajjajja batuyiseeko oli namugamba nti bali batasobola nakutambula eyo sprinti si bebaffe abo eyo sprinti gye batwala si baffe abo balina okugenda okunkumula tusitula musitule naye beebuuza nti abantu bano bawonye batya omuliro bekkiririzaamu tukola ki era baasobola naye omuliro bwe gwazikira emirembe ne gikomawo abaye mujje mutusitule nga tebakyasobola kutambula kuva ao nakutuuka awo naye nga sipulinti gye baleeta kwekkiririzaamu kigambo kikulu yasoga nti biidhinihi tabaraka wataala nsobola kyava tugaa nti fa idha hazamta fatawakkala ala llah inna allaha yuhibu lmutawakkilin kasita omalirira mwesigamire ayagala nyo abamwesigamira naye mbu famire kakati abaana kafiizi ebirowoozo tebirina kizibu kyebiyinza kumala wabula ate oyongera nakyo ebirowoozo byennyini nabyo bifuuka te kizibu kirala wabula ate okutula n'oyiiya butya bwe tuyise mu bizibu ate ekyo kya mugaso naye ffe tudira ebizibu ne tugatakaata ebirowoozo kati ebizibu ebibadde ebibiri nebifuuka bisatu kubanga n'ebirowoozo byennyini nakyo kiki kizibu famire yo togandanga kuzaala baana bo mbu tolina kyogenda baliisa ne kafees n'oteeka n'enniya nti nnemeddwa insha allah gwegana nti nsobola allah ajja kutugulirawo waliwo oli wayega nti waala niyatukum turuzakun enniya gyolina mu kifuba byebyalla byakuwa kati abaana sisobola balabirira nze ekyo nga alla akuwa ekyo kyolina wano mu kifuba yekyakuwa kubanga enniya yo gyolina kitange yali mwafu bajjajja bonna badde baafu kati nze menyekeraki kati tuula ssebo
kisoboka okubanga bonna babadde baavu insha allah nokola. Wabarakallahu fikum, wassalamu alaikum. Shukran dawa senta banu dalamu dawa nebifamu umma.